President Museveni yakubye enkunga n'empigi ne butambala nga anoonya akalulu akanaamuzza mu ntebe. Mu lukunga lwakubye ekibi butambala siyabeene okumuwa akalulu olw'ebyo byakoze. Asinzidde n'asaba abavubuka okwekuma okutuusa nga afunye omuntu omutuufu ow'okubeera naye okusobola okubala obulwadde obwamukenenya kubanga eri sankuuli mu ggwanga. Singa weekuuma esawa netuuka omaze okusoma noonoonya gw'osiimye ne babakebera bulungi. Pulezidenti era asinzidde n'asaba abasadde okutwala abaana abawala bali okutema emyaka 8-12 mu malwaliro okuba empisa etangira obulwadde wa kokola omumwa gwa nnabaana. Ne bamugema tagenda kukwatibwa kookoleyo obulamu bwe bwonna. Museveni era ategeeza nga bwagenda okwongera obuwumbi 10 mu nats obubiri asitumu bona mu ssente z'abavubuka obuwumbi 18 n'okutereka ng'agenda kuteeka obuwumbi 200 asitumu 4 mbakyala okusobola okwekulaakulanya. Ensawo y'abavubuka ensawo eyo tubateekamu obuwumbi 5-4 katugenda kwongera mu ssente ziwere ddala obuwumbi 234. Olera nyamidi olwa abakozi ba gavumenti abaweebwa ssente okugabira abantu okwejja mu bwavu olwate ne basaba abantu omusingo nga namu tebazituusa kyagambye nti agenda kubakolako. Twabagamba mugende mutwale ssente mudukirire abantu baffe abali mu byalo bamufuna mpola bwe batuuse eno nti muleete omusingo emisingo. Olera ategeeza nti mbyenyigirize butambala era bulungi nga buli mufa guli mu ssomero era n'abasaba okumulonda. 2021 aga primary kwago aga gavumenti gali 6-8 enkola yaffe eri nti bulumuluka gubeere n'essomero limu lya gavumenti erya primary. Pulezidenti mu lukungaana olulala lwakubye Emokula South MP gy'akisizza abatuuze mu kitundu ekyo ndi wakusasula nannyini ttaka ennabyo wange ne bunjako omulangira Namugalachwa abantu baleme okugabanyizibwa ku ttaka eryo. Alagidde ba RDC okulagana ne bapulira b'abantu abaagobwa ku ttaka baleme nga bagonjola ekizibu ekyo. Musasule ave ku bantu Pulezidenti oluvannyuma kubya olukungaana ku kisaawe Mpigi e Mawokota North oluvudde neyingidde ekyengera ku mugwanya summit ewakisonalabula abantu bonna abalina enteekateeka z'okukyankalanya eddembe ly'eggwanga mu kiseera ekyokulonda tekaakubajootoka. Anaagezako okuleeta ebizibu tugenda kumuzikiriza mu kaseera katono. Wano Museveni era ategeeza abantu be Wakiso ndi wakufuula munisipale n'ekibuga etuuke ku daalya site Kiso efuke site okwayo obeewo ensonga y'ettaka era mwebaza okuba nti akkiriza okusasula bannannyini mataka babeere nga basobola okuleka abantu mulaze bannanyi mumwagire nnyo asobole okuwangula akalu tugendamu ate nange mumpagire. Abbat Kavuma yakusakidde Green Kulabukedde TV.